buli muntu yandibaddeyo ne Bobi we mu bulamu bwe nga Bobi Wine walina Bobi we mu bulamu bwe. Bobby Tongo Kyagulanyi unlike other bakyala oba abawala abalala baba baagala okubeera nga bakusanga nga buli kimu kiri set bo beeyagalire mu ebyo byonna by'okoleredde. Bobby Tongo Kyagulanyi abadde ne Bobi Wine from zero paka kati bye balina y'omu ku bakyala abalina right okubeera nga beeyagalira mu by'obugagga Bobi Wine byalina ate nga babikoledde babiri sinti oba Bobi Wine yabikoleze yekka nedda. Bobby Tongo Kyagulanyi bambi abeereddewo Bobi Wine wentunulidde ebifaananyi Bobby Tongo Kyagulanyi nga yakola pose actually yawa Bobi Wine pose ya posta y'okubeera nga yeesimbawo ku bwa parliament nera Bobby Tongo Kyagulanyi ye yawa pose ya Bobi Wine posters yakuba okubeera nga yeesimbawo ku bwemupi kaakati munnanga omukyala ng'oyo nera n'abeerawo n'awa Bobi Wine pose zonna ze twalabye nga Bobi Wine amaze okubeera nga atikkirwa mu nsonga z'ebyamateeka mu Cavendish University kwega omukyala oyo abeerawo mu background shadow eyo ekubeerako emabega ddala nga tekukkiriza kubeera nga olemererwa at any point ye mukyala nga Bobby Tongo Kyagulanyi. Twanyumiddwa nnyo singa ssaawa zino twogerako ne ku Rwema Namakula wabeereddewo Kenzo from day one paka eyo ngendeddeyo ki twandibadde waneeno ne yasitu nga tugamba Sheera Gashumba bamuvinze ne God's plan kozi yasookera God's plan then Warwick man ssaawa zineeno ekyo nakyo nga tekikyasoboka. Twandibadde still nera tugamba nti kapo kyawe ndala etasobodde kubeera nga ekimekinga kapo nyingi. Twandibadde tugamba mukyala wa Mickey Wine engeri gyabeereddewo Mickey Wine from zero ssaawa zineeno nga Mickey Wine alina mulala mukyala we naye yagenda. Twandibadde tugamba omukyala Daniela alina right enjoying ebyobugagga bya omukulu Dr. Jose Chameleon naye kati wobirowoozaamu Dr. Jose Chameleon gyali ne Daniela gyali kwegamba bibeera biwanvu nnyo naye nga respect Bobby Tongo Kyagulanyi olw'okubeererawo omusajja abantu gwe bakyasinze okubeera nga baagala mu ggwanga erya Uganda si wokka ne mu nsi ezirinaanyeewo.